Kati jiweze miaka 3 mugumu buchanga tata Omulangira haji Dr. Kasim Nakibinge Kakungulu ngono Omulangira Badru Kakungulu ala mujurudu okuva mbulambu enseno. Era abantu abenja ulo baku ngani dekasa zichibuli okumujukira wamuno okumusabira. Babadda yogera keri abaddu ba Allah betabe muddu weno Omulangira haji Dr. Kasim Nakibinge Kakungulu agambye nti kyekiseera abasiraamu okwettanira ennyo okuzimba obusobozi n'okuzuula amaanyi gaabwe mu kifo ky'okwekubagiza nga kino kye kijja okusobola okutaasa abasiraamu. Omulangira Nakibinge ayogedde ku mugenzi Omulangira Badru Kakungulu ng'omuntu eyayagalanga ennyo obwerufu era ayagalanga nnyo emirembe nga yali kyakulabirako eri abakyaliwo. Dr. Kakungulu ayongedde konti Omulangira Badru Kakungulu ajjukirwa nnyo olw'okuba omusaale mu kutandika embuga y'obuyisiraamu kasozi ekibuli era yali musaale nnyo okutwala abaana basome bwe yalekawo omukululo gw'ebyenjigiriza okuli amasomero g'abaana ssaako n'ettendekero ly'abasawo. Bina bimanyiddwa kusoma Katonda abawe bulungi bwereere baleka emikululo era fenna kukyatambulira era nga tusoma Katonda nti fenna tubeeko. Supreme Mufti Sheikh Muhammad Galabuzi asabye abantu okwefumiintiriza ku bwerufu omugenzi bwe yali alina bwatyo n'asaba abaana okussa ekitiibwa mu mukululo guno ogulekeddwawo bakadde baabwe. Edduwa eno etuukidde mu kiseera ng'abasiraamu bali mu nnaku ezisembayo mu mwezi guno gwa Ramadan era Supreme Mufti ajjukizza abakkiriza okuwazza ku Turufitiri ng'ekimu ku biyamba okulongoosa ebyo ebiyinza okuba nga tebituuse bulungi mu kisiibo. Oyinza okubanga obadde wamanyira okwogerayogera ebitakwatagana olina gamba ku simu oliriddawa oli wandege eno omugamba ndi kibuli sibe guli kakati zaka obwo bwejja ekola ki ezibikira akati gwogaana okugiwa nogaa nti aa saafunye zimmala namaze zaafunye zimmala abantu bange. Sheikh Abdul Nuhu Kakande, District Kadhi we Mukono, bw'abadde asomesa ku bukulu obw'okusabira abagenzi, asabye ba Sheikh okusabira ennyo Uganda kubanga eggwanga mu kiseera kino kye lirimu abakulembeze bangi baweddemu ensa. Kunyaga, kukumpanya, n'emizikiti. Emizikiti nga gyali gikyali mitono nga obulungamu bungi. Naye kati kweragiramu, kukola byabufuzi, kukubiramu, kukola diiru. Boto kwa muziki tidiru, oyu mzega, imam tanyo, shayi tatu tuwa de maso. Kakati, diru. Nye muziki ti, jaja kurunga mnyabantu na kupaza Katonda. Edduweno, yetabiddwa abantu okuva mu biti eby'enjawulo okuva mu gavumenti eya wakati, abakulembeze b'obuyisiraamu mu ggwanga nga bakulembeddwamu omumyuka asooka owa Katikkiro, Oweekitiibwa Haji Professor Twaha Kawaase Kigongo, omumyuka omukuza olukiiko lwa Buganda, Oweekitiibwa Haji Ahmed Lwasa, abaana b'engoma, omuzaana Sarah Kakungulu, bannabyabufuzi ssaako n'abantu abalala bangi. Omugenzi Omulangira Badru Kakungulu yava mu bulamu bw'ensi eno ng'ennaku z'omwezi 24 Apuli mu mwaka gwa 1990 mugumu, nga kati giweze emyaka 3 mugumu okuva Allah lwe yamujjulula. Nga tweyongeddeyo n'Ageesigika.